Polisi ya Wandegeya ebakanye n'okunoonyereza ku ntiisa egudde mu bitundu bya Buganda Road Zone ku luguudo lwa Mumba Avenue. Omukuumi wasangiddwa ng'afudde ekigambibwa nti yekubye essasi. Atwaire Rogers abadde yasuza akuuma ku kizimbe kya Mukwasi House ekisangibwa mu kifo kino, wabula munne Okudu David bw'abadde yakatuuka amuwulidde akitanye emmundu era n'alowooza ali mu nkola yaabwe eya bulijjo. Wabula agenze okutuuka w'atera omusanga ng'ali mu kitaba ky'omusaayi nga yanyogozedda. Olwaleero wabaddewo omuntu agambibwa okuba nti nno yeekubye essasi mu bitundu bya Buganda Road na Kasero 3 Parish wano mu Kampala Central. Embeera eno tugitegeddeko ku ssaawa nga 3 era nga poliisi ewandege etandise okunoonyereza ku nsonga eno, nga omugenzi yategerekese nti Atwire Rogers era ng'akola ne SG Security Company. Atwire Rogers ono agambibwa okuba nti yaakakola ku kifo ekyo kizibe ky'abadde akuuma okumala ennaku 2. Poliisi egamba omukuumi ono ekifo kino abadde yaakakimalako ennaku 2 zokka, ng'ekiro ekiwedde ye yakikuumye ne munne namumanya Mary. Essasi ono lyamuyise mu mumiro ne lifulumira mu mutwe era poliisi egamba egenda kwekebejja omulambo guno okuzuula ddala ekituufu ku nfa y'omugenzi. Tukidde awabadde embeera eno tukitegedde nti omulambo gwe gwazuuliddwa omwami gwebayita Okuda David ono abadde asikaali azze okuba nti namuddira mu bigere okukuuma obudde obw'emisana. Era nga David ategeeza nti yawulidde omuntu akookinga emmundu era ye yabadde amanyi omuntu ali mu kukola normal safety precautions okulaba nti n'emmundu teri ya bulabe eri agikozesa. Abantu mukaaga be bakwatiddwa okuva mu kifono we yafiiridde ogenda ku poliisi okubako bye baginyonnyola. Poliisi erekoŋŋanyiza ebizibiti ono weyetidde okwongera okubyekebejja. Poliisi olwabadde okutuuka wabadde embeera eno era twakizudde nti omugenzi yabadde mu kitaba kya musaayi, ng'era essasi ligambibwa okuba nti n'eryafulumye emmundu ye lyatandikidde Mbulago ne lifuluma mpaka mutwe, nga era tukitegedde abadde alina gw'akola naye gwe bayita namumanya Mary. Tutegeezezzaako bakama be ku nsonga eno era ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso, naye mu mbeera eyo tulina abantu mukaaga be tufunye okutuyambako mu kunoonyereza kwe tuli mu kukola, ng'era essaawa zino bakuumibwa Wandege ya ku poliisi. Wabulayo kampuni ya SGA omufumu abadde akolera eganye okubaako kyeyogera ku mbeera y'omuntu waabwe ono.